solo jiteka wa ya dini gongo jira bantino ya dini obola banga njiri gweteka ocho na chona chola banaye gweteka o obola banga nkola program ya njiri obojira ojise dawo obola banga ndimo kubulira chona chona gwechola bateke naye kati nnya kajona nye ya njula zegundi zegundi a yenze yenze Yaman, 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 as usual, Batumi Dokom and Namina, Badiko Show, no, cutting Bagambe Chova. Chagala forget a big umbrella. To get a monopoly and put at Natalie to go back to there. But you're to get a month December. Natalie to look up Bassa Saint is a bath there, attend and look up Banyza. Ah, but in a back for a tanga chatica. Nenkuwa jetwali tulowoza negenda kutonya mu Uganda kyala katugenda mu cheya njale genda kuba iruma abantu ateka tinyize bakadaba banga tena mu muyino okumpa se mu mutu ino kwa okujira twali abantu tutaina kunyiza tulina kunyiza bakazi ba mukazi aina mu koka sente mukwano ba aina mu kasente tulina munyiza abantu abali ebweru tulina munyiza era kati nze ngenda kubera wano kabuliru nakumba tumira sogera kibanyiza banaye Sogera kibanyiza, sogera kwa alieni skini, sogera simanyi kubobi waini, sogera kubantu bwe batyo, sigenda banyiza bannaye mpaka kasa. Because kati embera je tugenda mu wane Uganda, tuli mukatu era ngenda kubagiza abasajja mwenna ng'oyina omukazi wo nga yagenda bweru kati saawa zino tandika oba kiro oba saa munaana jjuku kamukubira ku video call mukubire oba saa kumulage mubeereko omugambe baby sweet mutima ka sweet mutijise bwabanga agenda funa omusale naku z'omwezi abiri mutaano abiri tandika onge naku z'omwezi abiri tandika omusindikira obuyimba bwonna bwonna obwa love Mbabulira because kati mbere gende kaluba ateche ya chize atenjale kati abasajja mwino kwata bulungi nyaba kazi ba mwabali ebweru na dala banku bacheyo tandiko muti jisa mugambe gowe ka musindikire oba yagala pono oba yagala bichi musindikire musindikire tofayo musindikire gwe kasitoba ngo yagala kasente sindika kuba sama kola bichi sindiko obungo kola obunyama sindika bichi Musanyu se kwegamba gwebera nga comedy nga ka TV nga tadeko show kuna bulwabera ne stress ajja kugwe yiya bistole oba bistole bichibi bumugambe gwe kasta kusindikira kase agenda kubaya ga kubeza because kati na kuzinduru eta ago mtu agenda kubeza blazer embere gende kaluba abasajja mufundirwe mufundirwe Mugena gamba noze. Wakati mulujo mbagamba mute mfumbiru wane mwenyiga. Hata kati nyena mbagamba mfumbiru wate na mugena kwenyiga. Kati mbagande. Abachala ngo inabao nga aliweru kucheyo. Tandika. Embele kaluba mutandika. Obo mchila vichibuli sawa mkubile bebi sawa munana. Kwe gamba nebo obo inaitisajia nga kwe. Leka nebo bango inakabako nga kabu. Mleke mbuliri gena mchinabiro kubiro olia inasente mkubile mulage bere mulage chi mulage vichi. Kuba sama mulage nebo bapono. Gwe mala sente. Akuise mumbere mbele jetu genda muzi wabandu agenda kweli yekuta. Mna gamba zinze motivation speaker sima wade magezi. Nawa gamba I'm the motivation speaker of this year. Iranza ino kuangula award. Nze nuwa babu ulira the reality. Ndiyo ino kuyia. Motivation speaker wa mwe oo mwa kaguno. Ah, ate muna agamba siwa wade mageza. Ate wa mufu na sheka ate wa mwe mjia kumpa. Kwa kati aga magezi mba wade gabuwa. We are going the show mbera umu. Kwa kati the unworthy guy that you mama wanda mauta. Mwena mwena. As usual mbatumideko mwena mwena jemuli. Musinzira. Tatawanya, ndako zikweli ni. Just the man siri kilidemu mkomba ninda mwamutukubu. Mwamutukubu abazi mbanja gala soka pozi na mwamutukubu wa soka nini. Mwamani bilibi mbademu bilibade, bade vya shaituani wa jimu. Hati ngenda mbintu ya magezi kati mwamutukubu wa inasoka kuninia.
So tugenda mu share tugenda mu share leero tulina mwana mukyala ali South Africa. Ewe nange laavu nzibu. Laavu nzibu. Laavu nzibu omuntu Yesu awo. Omuntu ne bwali nnyonyi n'agenda kati omukyala ali South Africa akyakaabira omwami. Simanyi omwami aliye n'avuga boda. Omwami yatuuka n'omugamba simanyi nze saagala Cape Town simanyi njagala kibuga kirala. Omukazi n'aza naye kati omuntu ovuga boda Uganda. Otandika otya okweronda mbuze ne bwe mazza South Africa saagala kubeera mu Cape Town. Njagala kubeera mu Johannesburg. Kwegamba gwe ku boda yo watandika ddi okweronda naawe. Nga ne osanga nejjinja tobeerangayo okwo. Kyokka oli mukazi omukazi n'atuuka n'okuva mu kampu simanyi neva Johannesburg nengenda simanyi Cape Town because omwami yangamba bwebali wali wakujja South Africa teyeetaaga wano yeetaaga wano. That kind of shit. Simanyi n'otuuka ekiseera oli agenda n'akunyumiza. Simanyi nensuulawo omulimu gwange. Simanyi nekonsentratinga ku laavu. Simanyi nekomesa mu ndowooza omusajja nina omuwa obudde. Kind of nonsense. Okay, tuna mwakyalo no kuba kyeyo we South Africa agamba nti ayagala bbaawe naye kirabika famire ye nga bwe twalaba ku almost embozi yemu yaliwo ku musomali ng'omusomali bwe yali alumiriza nti famire y'omwami eyina ebintu by'emukolo okulaba nti mulemesa omwami. Nono mukyala agamba famire balamu be engeri gye bali ntino baalemera ku lujja tebaafumbirwa balemesa omusajja olw'okuba ye munyankole olw'okuba musajja munyankole ate ye muganda bamulemesa okuba n'alumiriza n'okuba ntino be baviirako abaana be simanyi mu famire yali abaana. Abaana bavangamu embuto nga bisaayisaayi naye ate Nazaala yamugamba simanyi embuto zo tojja zizaalanga simanyi tujja ziryanga kati abaana bavanga ayagala abaana be abavangamu nga bisaayisaayi nga biki embuto ze agamba famire yazirya yeseera ayagala famire eziseseme yeseseme embuto ze kati simanyi oba enaazijjawa embuto ze baali edda abaana baabalya dda ate kati beyagala babaseseme. Anyeze ngena nempulira story ezibu nengambo why kati za anide sokaleta wali of story gyowuliriza n'ogamba kati eno ntandika ati ogikolera intro kwegamba naye kubulako n'ogambo why kamale katekayo baba nabi kati atuwuliriza mwana muwala ono mukyala ono bwati bwanyuma balamu be bwekokola abalamu ne Nazaala okubanga bamulemesa obufumbo bwati kati nyegete mu nyumba simanyi obeere empewo kyagiwuli. Sijiwulira. Wanti? Sijiwulira. Ye. Yebyebyo mukama wange. Sina kyempulidde. Toyina kyewulidde kale kakati. Amanya gwani? Amanya nze nalukwata Fiona. Nalukwata Fiona. Kiki ekyaliwo exactly? Exactly, ekyaliwo twatuuka ntumbiriganwa ne bba wange. Hello? Nkuwulira. Ne tumala emyaka 10. Naye mu 10 egyo ne nazaalamu omwana omu. Nazaala omwana omu. Bao bali mulezi. Ani? Bao. Bao wange ye. Abdurrahman. Abdurrahman Gamwenya Abdurrahman. Yes so. Kati abantu nga tweyagala bulungi nga njagala nga tweyagala nga tuli mu ddembe bulungi kubanga twatandikira na ku zero omanyi okuyingira ennyumba ey'ekifulukwa ennyumba nga kifulukwa temuli luggi temuli wadde oluggi n'olumu ne tugiyingiramu ne tugyebaka naye nga tupangisa mpangise nga si yaffe netukola bulungi awo abalamu ne bayingirawo ne batukyankalanya ne batandika omugamba olonga nina omwana omu oyo yali yakuwa okugamba simusana nedda seo yes nze siri musiraamu teyampoowa anti ne bwoba toli musiraamu omusajja omusiraamu bwakuwasa kuwoowa kale naye nze teyampoowa kakati ne babeera nga bamuvuma naye nga Nazaala ye nga njagala Nazaala nga njagala
ne sezala naza sezala nabalamu bonga tebanjagala galwachi tebakwanga ne bakisu siri wagwanga lyabwe baba ali bachi banankole banyankole ale goli mochi senti muganda kakati netubera ngo musajja abagamanzi mukazi gwenjagala ye mukazi gwenjagala ngera babuza ngenda kuwasamwe mwana okumuwasa ngenda kuwasamwe mwagala mpasemwe kale mujemba wasenga bwacho bwabagamba yali akutwala eri waabwe mu banyankole nga bamukubira amasimu yazalibwanga kapeka ize kapeka ekaluwelo semuto saidi za semuto yes semuto nga tuli Kampala femtown nga mwetuli tuli Kampala nga tuli nabo okay. Nenga bamukubira amasimu nga nebwe mbanze nga ngenze ayo nga jendi nga bamukubira ensobi zemba nkola nga bafuba okumpayiriza nga bamukubira iye bamugamba kyenkoze nga bagamba mumuveeko kale nanjagala ati nakikusa bo ndoza ne bazimba emitima kati ekyavaamu nga baŋŋamba sigenda kuddamu kuzaala mwana n'omu sijja kuddamu kuzaala kubazaalira bo kuba tebanjagala ne bagamba mu Buganda wa balamu bange nga bakusangawo okugamba nga bankubira amasimu ne bakugamba direct ne yewabo ne bakugamba direct mbere tokena ku kusimu ne bwe mbangeze ewabwe nga balaga nti tebanjagala waba waliwo ekiriwo kuba nazala yali anjagala nga ngenda yo okukyalira nazala nga kuba bobo abamu baremu obufumbo we bali kulujja era nga bakiraga tebanjagala mulamu Juli bamuyita Juli nangonzi Juliet yes nangonzi Juliet nangonzi abamunyankole banyankole mama wabwe munyankole ne jjajja wabwe azala tata wabwe naye munyankole kyokka ate tata wabwe omusajja azala tata wabwe muye mu ye muganda ne nga babeera banyankole okay kati nga ngenda yero okukyala era nga bansosola nga ngenza okukyalira oba mama waabwe baba we bali ku lujja nga bakusingako emyaka oba nga gwe basingako emyaka mbasingako abamu tuli mulenji yeemu kati ono naŋŋonza ate yeemubi ennyo ye mugalanda waabwe musinga alinga mu myaka emeka alinga myaka 25 kati nze nina 3 kati nefuna olubuto olubuto lwakyankala nanga lwa mwezi gumu katono fenalwo paka lwe bansala ne balujjamu nga mwezi gumu olubuto lwokubiri ne balujjamu olwokubiri kati olwokusatu era wayitawo omwaka gumu nefuna olulala olwokusatu era lwe lwaweza emyezi 3 era nalwo ne katono nfiire na mbuliri nga omusajja yali taliwo yasanga ngudde eri mu mulyango mpawudde awadde okufuluma ngende mu ddwaliro nagwa mu mulyango nembeera awo nga siina kyensobola kwekolera wadde okusitukawo naye nga mpulira naye nga sisobola kutambula wadde okusigawe nanjolawo ne bamutula ne banteeka ku piki ne bantwala mu ddwaliro era ne bansala ne balujjamu nalwo olw'emyezi 3 nalwo ne balujjamu ekyavaamu tubeddewo era tekikomye tubeddewo twasitula olutalo mu nyumba twasitula olutalo ne twekuba musajja nankuba ne mukuba nankuba ne mwokya nga ki ekibalwanya amazima namuyira ekitulwanya kati olu mbadde ndeseeyo nti bamugamba awasa omukazi omulala bwe bamugamba okuwasa omukazi omulala ye mwennyini naŋŋamba muwole ssente akakadde kamu n'ekitundu nenkakwata nenkamuwola ng'omuwolaakamuwola akole bizinensi akole
yali takola yali takola ngali yao akola bwaleja leja kale yali akola nga olmanyi banabeti sibe abatikula ebintu ku motoka abatikula abatikuzira ebintu ku motoka bamanyi abaweti sibe ebintu abakawenja abatikke ebintu nadala mukikubo wawa kati ono yali akola mukatale nga atikula matoke mukatale emigugu egyo emigugu gy'abantu by'omukatale ebyo ebifuluusi ebirime nga akola mbirime nga kati nga akolera Busega wawo ku Busega okatale ke Busega akatale ke Busega weyali nga kati nga gw'okola mirimu ki nze nga nange nina omudaala omudaala ogwange gwali luddawa gwali kyeng kumwenda katale ko kumwenda katale ko kumwenda nga ntunda birime nga subula maboku fly z'ennyaanya ensawo z'obutungulu ensawo za karoti biringanya byonna wamu nga stocking nga ntunda nga subuza kati nga nina ekibiina kyange baziyita bino si waliwo ebibiina ebyo gy'ebiri e Uganda ebya niigiina ebyo bimuno mu kabi niigiina si niigiina oterekangayo sente z'olina buli wiiki buli wiiki mbimanye ebyo bazigabana ebibiina by'abakyala bazigabana mu ebibiina by'abakyala kati nangamba mwewolereyo sente ezo nali intereseyo emitwalo akakadde obubiri n'ensabayo akakadde kamu n'ekitundu wali oteresayo ki emitwalo kyenda nsevinze emitwalo kyenda ye nangamba mwewolezeeyo akakadde kamu n'ekitundu atandika okukola asuubule banne bye baleeta mu katale naye atandika obbireeta azini nti abenga akulaakula naye ave mu by'okwetikka okwo abenga asuubula nenzikwata nenzimuwa bwe nazimuwa yagenda olunaku lumu oba lutwemu mukudda teyadda na sente wadde ekikumi naye ng'amazeeyo wiikisi bbiri ekabaale eyo mbakiga baabwe eyo mukudda yaleka akozeeyo olubuto n'abeerawo wane eno n'abeerawo ewaka n'akomawo e Kampala n'abeerawo nga sente takyalina wadde ekikumi azimazeewo yaleka akozeeyo olubuto yes ekabaale gye yagenda okusuubula gwe wamanya otya mbu gy'agenza aleseeyo olubuto akoze olubuto gw'atajja nga lumwetimbyeko teyajja nga lumwetimbyeko naye namanya yambuulira n'essimu nagirabanga n'okuzaala omuwala n'azaala n'omwana n'amuleeta yeso nga lwaki namanya yengeri gye namanyamu kati ne bamwagala nnyo ye ne bamwagala yes naye nga tamuwasizza era nga nze nkyaliwo naye nga tubeera mu lutalo day to day tubeera tuyomba ekitaliwo nga at first ne muyiira amazzi bwe twayomba ku olwo namuyiira amazzi lwaki twayomba omuwala yamukubira essimu nze nenjikwata essimu yali nze nali njirina eyiye ng'ate era ngambye nti muwole emitwalo etaano ne mugamba ozo yonoona nnyo sente zange namuwolanga nyonyonyonyonyonyo emirundi mingi nga nzijamuwola naye nga tanziriza kati kworwo ne mugamba nkusaba emitwalo etaano naye nina kyenjagala obeeko kyonsingira njagala ssimu eyo kubanga yejo okkuluma osobole okunziriza sente zange nangamba tewali buzibu ngenda gikuwa essimu ne nkwata essimu ne muwa emitwalo etaano mba nina essimu nga teyetaliiwo omukazi agikubako oyo nanyini mwana agikubako ngikwata nsirika naye asirika tukivaako bwamala ogikuba enamba yali yagisevinga enamba ya yoli of course nalingimanyi nalingimanyi kati bwe yakuba
Nenji kwata nensirika nasirika nadamu nakubira nazala we ye nazala wafe. Boya kubira nazala we. Nazala we nankubira. Immediately nankubira. Mukunkubira nangamba gamba nangamba gamba abudu ankubire. Ochulira. Kati awo simanyi mukamwa na we biya mugamba era simanyi na abudu biki biya mubibayogera sabimanya. Olwedde gwe waline simu kati ate abudu amukubire saa ezo ng'akozesa simu ki? Akubira anje bwadda kubanga nze nali mbeera n'omusajja nga kitegeeza nti abudu bwadda. Kachitegeza abudu wadda akubire wadde waka akubire mama we mama we akubire mbesa akubire mama we bayadda ne mugamba nti mama wa kugambye mukubire nambuza ani akugambye mukwata ne mugamba of course abadde mama wo lwaki mba simukwata awo yatandikira nalaba noyo eyakubuka okusooka nagiraba nti namuli sivinze awo yatandikira nakuba netwekuba ebyabaddala twekuba mukwekuba obusungu obungi yali atera okukuba ate nga olw'obusungu obungi wanje yali atera okukuba yali tatera kunkuba wabula nga anoba nga bwe tuyomba twayomba nga tukobanga nakwatamu engoye ze zokka nafuluma n'agenda kyokka bwagenda ngalyoka angamba sigenda kudda ennyumba oba gibeeramu gibeeremu oba ogisobola ogisasula gisasula by then yali ya 2025 nengisasulako emyezi ebiri nengisasula emyezi ebiri ye ng'agenda nemerera nengivaamu nenfuna endala egyensobola nga nze omukazi nengisasula 10,000 Nesitule ebintu ebibadde mu nyumba y'emitwalo 25 ne mbiteeka mu nyumba y'emitwalo 10 single room ne mbeeramu ne ngumiramu mba ndi awo nga ze yeereese ye ndi ate anneegayirira tubeere ffenna ne mugamba sobola kubeera mu nyumba eno nga nawe mwoli funa eyiyo gye tuba tugenda kiba kitegeeza nze nkuwasizza nze njiyinako yokufunanyiza omusajja ennyumba bwentyo bye namugamba naginziramu nafuna endala eyiye ne tugenda mu yiye era twane tugiyomberamu eyo endala era era ne tuddamu ne twekuba ne tuyomba era n'anoba egyo emirundi ebiri kati guno ogusembyeyo buno ogusembyeyo ndyoke mwoke nakudda nga bintuuse nga nkoye nga ntamye nga mukyaye nga mukyayidde ddala ddala nga ne mugamba kati kankwoke abazzukulu ne maama wo ne baganda bo ne mukazi wa kwewaza n'abaana bo bali kulabirako nti nakwokya olwakino kyokola buli lunaku nga mpulira wamma ntuuse nga mukikooye nga amaze okukubanga ng'asanze oreceivinze oli omukyala wo oli ne maama wo yes amazzi gaali kusigiri oba wa mwoche sasa amazzi gaali kusigiri amazzi gaali kusigiri already bwali budde bwa kawungeezi nga nfumba chai wa kuteeka mu flaska owuwe gwananywa kawungeezi nga akomyewo nenga muyira mu ngatto ku kigere kati nali njagala nze nga muyi ekyamazima sijja kulimba nali njagala nga mwoche kubanga obusungu bwali bungamba mwoche omubiri kati bwe naleeta binika nji mwoche omubiri ye n'agikwata mukugikwata nega muyikira ekigere ekigere kyali mu ngatto ate nga kirimu stokisi kati mukweyambulamu engatto negatuulamu yes. Yagenda okweyambulamu nga gamwokyeza dda gamwokyeza dda ne mugamba ate nze nasanyuka busanyusi nawulira buwulizi essanyu ne mugamba ha kyembadde njagala onkuba nga buli lunaku onkuba noonoba n'oyokwana n'oyendanga noonoba nonziza noonoba nonsumbuwa emalidde eriyo ebiseera bingi nnyo okusinziira onoba sente ne zigenda kale ne mpulira nga ntuuse nange ne mugamba kati bwekuba kwawukana twawukana n'owulira ng'otowola okose nga nawe nakyo omukozeeko ne mpulira nga ntolokose yamalawo ennaku bbiri bayiza bwe teyamalawo na nnaku bbiri yamala olunaku lumu n'asibamu ebibye n'agenda n'anoba gamwokya nnyo tigamwokya nnyo
bakubanti damo cha lususu niruvako mmm wano waguru wano waneno katika tugamento yamba denga to osivyo buuzi katika weba sivyo buuza au mmm wegamo cha ukawe chigere chimu mmm katina hatambla na anova na agenda mukugenda nze sama nyanti landlord yali amubanja nga mubanja emyezi ebiri landlord ajja amanja sente angamba njagala sente za rent banja yasinzira gyali ba wange nangamba inze sigenda kuddamu kubeera nawe sigenda kuddamu kusasula nyumba eyo wabula bobo osobola okigisasula landlord muwe sente ze emyezi bwegiti namugamba what nangamba ye nemugamba kale nga sijizirina sicha ina mulimu sicha akola satanu nembela nga sirina chakulia wadde nga sirina chakulia wadde aba omwana yali wakae waffe wa mama wange tiru na wachaliyo yanagenda nange nyumba nenjivamu oronga nonyeza akalimu ufunya akalimu akalimu jenga funye wala no mulimu nentumba oronga balamu bo bacho ochaba uliriza ngolo balamu bo nenazalo bauliza tetuchi ayogera tebacha mpuliza sichaba uliza sichayogera nabo tebacha nkubira basirika nga basirika iye katina agenda sezalo gambi hii alia na atasaza na inga tomuuliza na yate kati nazala ye yamala nafa ngamba nazala ye ali mukwano gwolwa ngo mugamba ke ebintu ebyo ndino mama mtabani wa nkola bwati ne bwati mama oyo samugambanga kubanga na manyanga nti mama ali na abana be kuruja olu kitegeza ibakola byonna mama abalikola ki abiwulira bibogera ababiwulira era abari mani na asikuta musirisi kachitegeza ntigwe kukwala ye songa zonozo ngera yo chitegeza baba baku bagamba aha oba wewe vula nsebe na chilo woza tika tisigia bagamba kafe masajja kafe makazi ningano bagamba anga oba umugamba ye chwe chadirira ngo mazo muhira mazo bwena malo muhira mazi ya tambla na agenda teyada nasiba mwe bibye na agenda nange mu buzibu obunji neno nya kalimu by then ali skola neno nya kalimu ne we nakafuna nanga kayino kuntu ajanga transport okuva wendi nokutuuka yo banga nabera nga kireka nga to muli mugufunye mengo ne tunda ko entebe mu nyumba ne senguka nsemberero omulimu awe na neva wawo nensemberera omulimu awo kumulimu we nafunira chance etambula nenzije eno jendi kati naye bwe yawulira nti ntambudde by the way nokufuna passport yajja nanvuga nga ate amaze okunoba yajja nanvuga nantwala tufune passport nembeerawo kati yo era bwe naloba n'atandika okwagala okuddanga nga ngamba mbulyanje walaga mbulyanje wasengukira nzije tuyina kubeera fenna era nga ngamba kuba gwali gwa mukaaga ogwo nga ngamba bwegutuuka ogwomunana nga tondaze gy'obeera ngenda kuwasa kale ngaalaga nti aliko era ekintu ekimufoosinga okukola ki nga ye alaga njagala naye ng'alina ekintu ekimuli emabega ekimugaana okubeera nange kati oli omuwala yamala n'amuwasa oli baby, mama baby oli eyamukubiranga essimu mama bedi oyo simanyi kuba kati sikyayagala nnyo okuwuliriza bifaayo simanyi abandi bagampadde nga era bandi badde nga balamu bange oba bantu bakaki naye simanyi nga lyesiriiyo simanyi naye ye bw'aba ayogera nange alaga tayina mukazi takola ki tawasanga naye ekituufu sikimanyi kuba siri naye era yensobola okunnimba tetawasanga naye ate okwogera tetwogera era bulungi twogerako ekigambo kimu bibiri ne tuyomba wade tetuli fembi kati obuzibu ki maama bw'oyagala nkuyambemu obuzibu njagala kumanya balina kye bankola ate era bwe balina kye bankola nze njagala abaana bange bano embuto ezaafa bwabaako eyaliziriko omukono gwe naye zibu kimutuukeko kimuddire abaana bange benjagala abo bwe baba nga balinako omukono gw'omuntu bwe ne bba wange namugamba nti bano abaana
Bwe nga baliko omukono gw'omuntu njagala kimuddire yakinkola. Nagamba bwe kiba nga kiriko naye nakisupportinga nagala kibeerako omukono gw'omuntu eyaki akikola kimuddire. Kati eyo bwe gamba naye. Oli South Africa oliwa? South Africa. Oyina buzibu ki kati saawa zino bw'ogamba nnino olina obuzibu bwe buti? Bakyakulondoola? Obuzibu bwe bo bennyini tebannondoola kuba tebankubira amasente. Ne sente era ziganye. Sente ziganye. Golowooza nino balamu bo balina kye baakola? Nze lwaki kye njagala okumanya? Kusinziira ku bigambo bye baayogeranga. Nga bigambo ki? Kye njagala okumanya. Anti ebibyo gamba nti sijja kubeera na muganda waabwe sijja kuddamu kubazaalira. Ate ne bakyogere ate era embuto ne ziba nga zikyankalana bwe zityo. Kati yaba muganda wawe saa zino bw'oyogera naye kiki agamba ki? Ani? Muganda waabwe? Muganda waabwe alaga nti anjagala naye ate era ne tukyankalana era ne tuyomba. Ate Nazaala? Nazaala gwonna era naye tokyayogera naye? Oyo sikyayogererako ddala naye. Lwaki? Soogera naye. Sikyalina namba zaabwe, sizirina. Ate omwana waabwe, omwana waabwe gw'omulina? Omwana waabwe nze mulina, mama wange yamulina. Tebamubuuzaako, tebamugamba omwana waffe ali atya, omwana waffe aliwa? Nze teboogera nange naye babuuza muganda waabwe, mutabani waabwe, ate mutabani waabwe yangamba baagala mmutwala, ate nga nange era saagala bamutwale. Kati gwe omusajja okyamwagala maama? Omusajja mwagala of course, kuba twali tweyagala naye nze ngamba waliwo ekitwawula, ekitu kyankalanya naye nga ye mwagala. Musajja gwe wayokyamazzi. Yes, namwosha naye nali nagimanya nti yali nsobiye namucoma. Antonyusiza omulaga lo ne mpulira nga ntowolokose. Oh, natowolokoka nange. Kati balamu bo bakyaliyo ku luggya? Gye bali. Tebafumbirwa nga paka na kati? Ba omu yakafumbirwa ya mali abiri, omulala yakanobanga emirundi esatu, bonna we bali awo. Oba famire ya bawo? Bakyaliwo. Kati ye bawo yetawasangako, bawo gwe wali mukyala we yasooka? Nze yali asoose. Oba famire yaabwe si bantu bafumbi? Simanyi. Kati eyo emirimu gyo giganye gitya? Njagala eyo emirimu giganye gyo gitya? Sente ziganye gitya? Sente zimpitako buyisi, zimpitamu buyisi. Sente teterekeka, tetereramu, sigikwata kale ne nginyweza. Abantu beeyo bentera okuyamba bangamba bo bakuba ziddiiru. Anti era nabo balogo, abalogo baba bafere balimba, anti era bafere, baba bafere. Baba bafere. Aba ab'ebitabo ebyo. Ab'ebitabo ebyo. Tebalina bitabo, eno tebalina bitabo, tebakuba bitabo. Bafera bufezi. Bafera bufezi. Ne bagamba ne bateeka sente mu gundi, sente mu bafu ne bazisiiga langi, ne basiigamu langi ne bateekamu ebintu. Ne bagamba leeta ezizo bwe ziti, ogenda kuvaayo ng'oyina bwe ziti. Nga twozezzaamu. Ozitwale. Nga twozezza, nga bazozezzaamu. Okubituusa ewaka nga tolinawo wadde. Kyokka ezizo baazitutte dda. Genda okulaba, ogendayo nga basenguse bavuddewo. Nga baagenze dda. Nga baagenze ekyo. Tugenda kiraba kesi omusajja bwoba omwakati. Ye omusajja ye mwakoma ddi okwogerezeganyako naye? Omusajja ono era nze nsiba ne ngamba kati bwe njogera naye anga tuba oba olusi twogera ku ssimu ekiro ngamba kamala okukwata ono, kamala okukubira ono, nja kukubira taddamu. Kakati nze ne nyiiga ne ngamba kati sigenda kuddamu kwogera naawe. Kati nawe twakoma lwakumeka?
was Monday. Yeah, wiki kati eweze. Kwa mufumbo, kati chechi mugano kuogela na wiki, lobo banga si mufumbo. Ate wengkuba video kolo mulaba mburiringa alimu yeka. Video kolo jukubanga sawa meka. Sawa nya, sawa bili, zechiro. Hati kati walobo saji, msaji alwanyuka na agenda. Kati ya funa umulimu umulala, tachatika, tachalimu etisi. Aha, tachalimu etisi ya funa boda, ya gula boda iye kati avuga boda. Ajivugira saidichi. Jivugila ela mtau ni omu Kampala Busega bwatyo mubitundu gile Busega omu mwali katigo buchango ogende yo tofunanga yo musajia eyo maze yo banga tofunanga mwaka mpezezo mwaka ateni wavayo nga yao kanyo na yo kumala banga chi amyeziki kubajali jiweze vili kubanga ya noba nga satu yanobanga satu ogwo mukaga yesi zeneva yogwo munana nga 17 kato okuvola lolo nalo nago tofunanga yoku msajja mulala yena bankwana na yesi sibagala sifunanga wachi simanyi kubanga kati waliwo na waliwo Johannesburg in the Cape Town ne waliwo ali Johannesburg alalaga mkwagala nyinyinyinyi mkwagala nyinyinyi na kwa siku missinga ne talaganti ate afayo takuweleza message hiyo ba munyumie agwo mutandika bo mutandika ate kale talaganti afayo nti akwagala kati nange ne binta mera na yene muta kati ataka no gowese wako na yakulaga takwaga yelo acho mwagala ati na yera na yanda alaga ati tanjagala ali alaga ati anjagala neze ngamba wali we chuga echimu kolachi echimu ugulanze we ngamba kuba sometimes alaga ati anjagala ati na mla na ye uunza ati sibitegela ebanga lia wamala ngo chalake wa nazara wabe banga wamala mfamile ya abano wabala banga bantu anti basiramu to ngambi basiramu musa jono yeye ya siramu ka yeye ya siramu ka ne mama we ne tata we siwa siramu yeye ya siramu ka kati ate wamala kusiramu ka ate ya lokose banaki kati ate ya bivudemu siramu mbu kati ate mbu ya lokose mbu mlokole we ya kugambie je nga zunga madini gwe mulalu famire yabo walaba nga ye mu kifa ky'omuntu abasobola okubaira ne abasobola okuloga omuntu obabalina mu akagundyo ebintu bya kalogo kalenzi nazala gwe lwakolo walawe kulo kubanga nazala oyo yangamba ko kale yakiyisaawo nze n'ekikootinga omanyi oyogera ekintu n'okyerabira naye ate gw'okigambye naaba nga takyerabira yagala nga nakamufumbirwa nga nakafumbirwa nga oba nali neegula na bweguzi nga nkola emirimu nga mukolera nnyo nga obunimma nga bwengenda mukyalo nga mulimira katwali munyamwagala omwagala mubikola okumatiza bannazaala ne balamumbu muli bakozi tuli bakozi tufayo embwezo mukole emirimu mwinza okuta ne mukuta ne wansi we motoka kwale okuta n'okuta ne geti yagube edda geti n'ogikuta n'ogikuta bannanga olinga eyandabanga izo sirina wali erigwe sawa kagoye sirina wadde akagatto ku bantu b'omusajja bonna abo abantabukira abanvuma sirina banenga neekoza naye nje nakoma okwekoza kati ogambye wali nazala yayogera bigambo ki nazala yagamba ngenda bawo kakasa omwagala nnyo ko nze maama mwagala nangamba tuina we tujja ogenda kaawo
tumusive naye obuzibu oyituyinza omusiba ate n'otakolaki newekyanga noba nga tokyamwagala nemugamba maama oyo musajja gwe nina yekeera gwe njagala kati tetwagendayo oba yamala n'akyefumiitiriza nagamba n'alowooza nti byayogera tebiriimu omuntu gw'abigamba ayinza okusamwasamwa teyakikola teyantwalayo ng'agamba osibe ate mutabani we nsibe mutabani we tubenga tuyagala kubanga mutabani we yali mwavu nga bwe nkugamba yali mwetisi atenze ewaffe nga tuyina ku ssente nga nange enkola nze nga nina omulimu nga nkola kati nga mbasapootinga nga ne mutabani we musapootinga nga mwambazala nga mukulaakulanya kale nga balaba omugagga ayingidde mu kika aha ndowooza nayagala akole ekyo kati oba simanyi ate hala hala wange wange sebo nkati nkuwulira nti network ebadde ebuze kati gwe mpozi ongambye kiki kyoyagala nkole exactly sinjagala njagala kusooka kumanya bana abaana bange mutuufu Mr. erinnya sirijjukira Mr. Umaru wange nti Umaru wange nti oyagala abaana Mr. Umaru abaana bange njagala nga bwe babanga balimu omukono gw'omuntu yenna obaani obaani kuba nsuubira okubanga balamu bange abo oba omukazi gwe bazaalamu omwana yasooka omwana yasooka omukazi yali oredda omukazi ng'amufunye yes yali amulina omwana yasooka okuvaamu ogundi second born wo yali amulina nga ali lubuto ng'omukazi akumanyi yali lubuto omukazi yali akumanyi yali tamanyi yali tamanyi kati bwaba yali takumanyi yakukola ate ekintu gwatamanyi kati awo simanyi bawo bwe yavanga eri oba bwe yatambulanga n'akomawo ng'oli lubuto mwegattanga like mu nsonga like ezo ez'abafumbo of course bwekiri kuba twali bafumbo ate abavudde safari ekyo nakyo nti sometimes omuntu kikoze omuntu bwa ayinza okusiiga ku bbaawo eddagala n'akikola najja neyegatta naawe ng'akimanyi nti n'omukazi ali eri ali lubuto ye neyeesiiga eddagala bbaawo nalimuyingira de najja eno olubuto lwo ne luvaamu abaana abo mukuvaamu kyekyalingawo wangi operation ne baziggyamu baba abasawo ne baggyamu ebisajja abwe ne bateekeri nga bansaze era nina embala ebbiri z'abaana babiri anti kyekyalingawo nga basawo bagamba lwaki bakusala bansala nga bagamba mbu omwana agenze mu nseke nga bwe bagamba eyasooka n'agenda mu nseke n'owookubiri n'agenda mu nseke n'owookubiri yesebo lwaki first born teyagendako mu nseke awo simanyi ate nno si first born oyo omusajja nze nagenze omufumbirwa nga nina abaana bange babiri nga mbazaala bulungi n'owuwe yennyini naye ne muzaala bulungi nga ebyo byonna tebinnabeerawo naye ne muzaala bulungi abaana bano bali nga balenzi bano gwe basooka okujjamu era nga mulenzi oba bonna gwe basooka okujjamu nanti nagambye nti omwana eyasooka yali wa mwezi olubuto lwali lwa mwezi gumu biba bisaayi nga temunaba kumanya sekisi y'omwana owookubiri yali wa myezi esatu olubuto lwali lwa myezi esatu era naye sekisi yali tennamanyibwa naye kakati olubuto olw'omwezi ogumu bagamba batya mbu lugenze mu nseke luba lwakuza ogenda mu nseke anti sibimanyi olubuto lw'omwezi ogumu luba lwakuze lwaba lwafuuse ogenda mbadde manyi omwana yagenda mu nseke n'ebisaayi nabyo bigenda mu nseke nze ebyo kyonsibanga nkibagamba nti n'ebiseera ebisinga omukyala bano abasajja be mugamba nno simanyi namusanga talina kaayina ne muzimba kizibu nnyo ku kikumi osangako 15 oba 10
abagamba no nasanga omusajja nga yezi na muzimba ne bawangala ne batuuka okukaddiwa abakyala mulekeraawo oba omuntu yenna lekeraawo okugamba nti no naddala especially abakyala because mu mwatondebwa kuweebwa mulekerenga ogamba no ntya simanyi bwe nasaba omusajja sente simanyi bajja kumpita gold digga bakuyite gold digga simanyi bwe nonya omugagga simanyi bajja kumpita waakiri bakuyite nti noogenza kunoonya bya bugagga ebiseera ebisinga abantu be tutandika nabo ebiseera ebisinga tetumalaako nabo lugendo eida gwe oba omulala atera okuvaako eida bwe tumutuuka mwenna waliwo atuuka n'agamba ono atuuya nyenyo tasaanyidde kunninaana I think you get what I'm saying. Nti ebiseera ebisinga abantu abasajja bemugamba simanyi mbu namusanga talina kaayina nemwe nga tusula ne wansi ebiseera ebisinga omusajja bw'atuuka ku leve endala aba alaba nti no gwe toli wa leve eyo ate ekyo ebiseera ebisinga abakyala tebakirina omukyala ayinza obutakugoba naye ayinza osigala ng'ayenda omusala ayinza obutakugoba naye omukyala ye eva omukyala bw'aba abadde takola bw'agenda n'atandika okukola mu katale ayina okufunayo ow'omu katale bw'aba abadde nga takola n'agenda mu mawulire era mu fiildi mwatambulira ayina okufunayo munnamawulire gw'aba ayina okubeera naye nti ebiseera ebisinga bafuna abo abantu be bagatta nabo emboozi kati gwe omusajja ati bw'oba obadde otunda nnyaanya nga mukazi wo otugeze wa mawulire otandika okugamba simanyi ensawo y'ennyaanya kati eri ku 15 yo aba alaba ng'ensawo eyo tekyali levo ya mboozi ze yatandika kunyumya simanyi twagenze kugula biki simanyi twagenze shootinga biki simanyi twagenze biki kwegamba atandika okulaba ng'emboozi temugatta nti era kizibu nnyo okusanga nyemutooro nga bagatta emboozi n'ekkenzo trust me or not nti emboozi ebagatta ntono nnyo okugyako ekisobola okubagatta nti noonya mutooro yali nnyo fan wa kenzo nga bakyali kati n'asoma nnyo kenzo n'amanya nnyo ebikozo byagala osanga n'amanya nnyo music n'agetinga deep into kenzo's music kati awo basobola okunyumya emboozi ku nyimba kuki naye singa baali beetomera bwetomezi ne baagalira wala emboozi ebagatta nze banzibu oli aba anyumya simanyi ebyobufuzi simanyi kati Museveni simanyi ono wali ate ng'onanyumya music so ekyo naye ekyo mukimanye nti bw'obeera ne mukazi wo field gy'alimu ayina okufunayo omuntu ow'omu field eyo gwe bagatta naye emboozi ekyo kyo bwe kiri kiki olinga abantu baba tebaagala just mbu baba balowooza njawula maka gaabwe naye mbasaawula maka that is the reality nti omukazi w'omukatale ajja funayo omusajja w'omukatale omusekazi w'omwaka edi ajja funayo omusajja omwaka edi oyagala toyagala omukazi ng'abadde tugeze nga akola mu ofiisi era abasajja bano baabeera nabo simanyi baani she has shared to will mostly ajja funamu because ye aba alaba by that time ye level ye gwe by that time ne bwoba tewali kwegamba mwe bwebanga muli waliwo ebiseera ebisinga nga temulina kye mugatta nnyo nga mujja tuuka ewaka bw'otandika okunyumya asimanyi kakati olaba kakaso bangambye bwembwe nnima bwe nti kasooli kati ate ensawo 5 nga ye ate alaba kansi ebiboozi ye atandika simanyi vmix simanyi ate kati omanyi ate biki simanyi biki atandika okunyumya ebiboozi bya editing atandika okunyumya simanyi tulina okugenda shootinga wa atandika n'okunyumya show zitaliiyo simanyi kakati omanyi bangambye tulina okugenda shootinga ekalangalanga ne show ekalangala teriiyo atuuka ekiseera n'atandika okugyako essimu n'akugamba mbadde ndi mu shooting nga gwe kati tomanyira shooting n'oba omuntu alina okugyako essimu alina ogiteeka mu silent alina ogiteeka mu ki oba tobimanyi aba akufera n'akulimba okuba n'essimu n'akukwata n'agamba ta ndi bize tayogera takuyita mbu oba bebi oba sweetheart oba husband nedda agamba ndi bize ojja kunkubirako edda kati gwe oba olowooza ali mu kamera ali mu kweditinga tumanyi kyebati wetambudde program zuula amazima ano kukyana afa zuula amazima sho bwete bwetambudde nate era tugenda sisinkana ate omulundi oguddako baddemu maluka kandede andbogebo the guy that you're talking about tujja tandikirawo ate next time bye bye.